Ugande mokamo sanide. Osanide katona tagwao. Osanide kwena njiribu yinza. Oli mukuru katona weria. Oli mukuru katona tuyamba. Emi kono jongo jitese mbanga. Mugande tatanzuno. Ndimo maso kwa mutuntu yarero. Ndimo maso kwa misana yarero. Kuetaga kubanga kwa manyevi ange. Gwasobarebi ange sebo. Gwasobaro kunyamba. Gwasobaro kuntasa. Iyo gira dene boze dene. Atude wanso imida kubigerebe. Mugande tatanzuno. Echinde sema maso kwa. Kubanga gwasobaro kuntasa. Gwasobaro kunzija mukati abaga. Gwasobaro kunzija kemitawana. Gwasobaro kunyamba mukama. Gwasobaro kuntasa sebo. Gwasobaro kunyimusa mukama. Gwasobaro kumpanira mukama. Gwasobaro kuyamba abana bange. Gwe Katonda agaziya ensalo zange. Gwe Katonda aleeta emirembe. Gwe Katonda agaba essanyu. Gwe Katonda atalemwa. Oli kabaka bakabaka. Oli ngabo yange sebo. Abakuyita tobaswaza. Abajja gy'oli tobaleka. Abakwesigwa bayamba. Naffe tuwanise emikono gyaffe mu bbanga. Tukwetaaga olwaleero. Mutuntu yaleero tukuyita. Mutuntu yaleero tukuyita. Tugamba mukama twale kitiibwa. Tugamba mukama twale matendo. Tugamba mukama twale kitiibwa. Teri akwenkana kabaka. Oli wa buyinza kabaka. Oli wa muwendo taata. Oli wa buyinza kabaka. Tugulumisa gwe ssebo. Olwaleero tukuyita. Olwaleero tukuyita mukama. Olwaleero tukuyita taata. Tukuyita gwasonyiwe bibi. Tukuyita gwasonyiwe bibi. Tukuyita gwayamba batalina yamba. Tukuyita kabaka bakabaka. Tujja maso go. Wayogera mu kigambo kyo. Tuba tugamba tulina kibi. Tuba twerimba feka na feka. N'amazima gano tegalimu ffe. Naye bwe twatula ebibi byaffe. Taata gwe Katonda asonyiwa. Tugamba lwaleero sonyiwa. Sonyiwa abakana basajja. Sonyiwa mukabaka matatu ekiso kingi. Abakoze ebyambyone. Abakoze ebikyamu taata. Abalimbi abayenze. Ababbi abakoze ebyabuli kika. Taata mukabakama. Yegwe asonyiwa sebo. Yegwe asonyiwa mukama. Yegwe ayamba batayina. Yegwe asonyiwa taata. Yegwe engabo yaffe. Yegwe kirigiro kyaffe. Yegwe maanyi gaffe. Taata saasira. Saasira ku lw'eggwangaliro. Saasira mukabakama. Saasira abantu. Saasira abantu. Yamba abantu. Yamba kabaka. Yamba gwe nannyini buyinza. Yamba gwe kabaka bakabaka. Oli Katonda tali mulala. Oli kino muyogera. Mugambe taata nsuno. Kwetaago nyambe. Kwetaago ntase. Saasira. Saasira abantu. Saasira bakaba. Saasira bali malwaliro. Saasira bali makomera. Saasira bakoze bikyamu. Saasira olwaleero. Saasira mukama. Saasira. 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 Kaba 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 kaba. Yamba mukama. Yagwasumula basibe. Abali mukomera mukama. Gwe Katonda babeera. Abali ekyengera sebo. Abali yonna mukama kama. Bayitagwa batase. Bayitagwa bayambe. Bayitagwa babeere. Bayitagwa basumule. Yagwasamula maziga. Yagwaleeta enjawulo. Yagwaleeta enkyukakyuka. Yagwatalema mukama kama. Tukukoola olwaleero. Emisana yaleero. Tuyita linnya lyo mukama. Mugwema muli okoberwa. Mugwema muli obuyambi. Mugwema muli ekisa. Taata ekisa ekingi. Tuzze otubeere. Tuzze otwambaza ekisa ekirala. Tuzze otuwa amaanyi. Tuzze otulokole mukama. Tuzze otuyinzize kabaka. Yamba mukama. Sanyiwa obutajjukirive bwaffe. Yamba olwaleero. Yamba yamba yamba. Yamba kabaka yamba. Yamba lwasi yamba. Yamba gwatalema yamba. Yamba gwazukiza yamba. Yamba gwowe ekisa yamba. Tukwegayiridde gwe nantamegwa. Tukwegayiridde gwe kikolo kya Yese. Tukwegayiridde gwe kigo kyaffe. Tukwegayiridde gwe muyambi waffe. Tukwegayiridde gwe alokola. Tukwegayiridde
Guatu amanyi tukwekairide Guatu samo kama Guareto kuangura Guareto sobe mokama Tukwekairide mokama Tata ulirabantu Ulirama ita mokama Bakweta kubatase Bakweta kubarungamye Bakweta kubasobezose Iyambo luarero Iyambo luarero Bulichino musaba Same sarango jole kaza mokama Mogambe tata Wabato nyambi anana nyamba Anyana sukiza Anyana dasa Anyana ndokora Anyana mbera Anyana jusa Iyamba Kweka wakata kwao Iyamba Kwa mwanyi wentaro Iyamba Kwe chudikiro chafe Iyamba Kwa uwasi reforuase Ye kwa jebi kire vya fe kumito sosi Nwa viteka kuruase Ye kwa nyo sama kena kafe Ye kwa jusa mkama kama Uhulira abantumo Uhulira Oba uhulira mkama Oba uhulira tata Oba uhulira kabaka Oba uhulira sebo Oba uhulira mwaganya Oba uhulira kabaka Iyamba Oli kabaka wange Oli subiri yange Oli chudikro change Oli manye gange Oli luaseru wange Oli kabaka takwao Uhulira uruarero Abantu mwaita Mugwa mamuri okoberwa Mugwa mamuri amanyi Mugwa mamuri amirembe Mugwa mkabaka ma Mamuri vyo nabietu etaga Kabaka kabaka Tata sabantu Vayita mokama Erinyari mokama kama Lekari kuru misibu uluarero Ejiti bache jira misibu Amanyi kukara misibu Kabaka baka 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 Goro koka mokama Abarama sasane Goro koka tata Evi watevi wone Goro koka mokama Oche wa mabanja Oche webi sirani Oche webi bamba Oche webi asiba Oche webi akwata Iyamba Iyamba mokama Iyamba Iyamba tata Iyamba, Iyamba bantu, Iyamba bakukora, Iyamba bantu, sabu chomra mbawe, leto chuka chuka sabu, tukwetaga, guatarimba, tukwetaga, guataswaza, tukwetaga, guarete mireme, guakabesa nyuma kama, guareto kula kulana, tukwetaga lero, tukwetaga lero, tukwetaga lero, iyokera, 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 iyongera mama nyingo saba, mogambe tata, Nori toka makama, okole kubiange, orete mirembe jendi, oti wakulemera makama, oti wakulemera wakabaka, orete subietpea, orete kuangula jendi, makabaka matata, tusomeze se, kuatenga bonaka kabo, tato tuluanire, kuatenga bonaka kabo, tato tuvere, tato tutase, iyamba, iyamba, nanyine wiyinza, tasa, nanyine wiyinza, iyamba uluarero, iyamba kabaka, iyamba guatalema, iyamba Sobi yafe, yoke mwenye wafe Kaba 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 kaka Oli katonda, orete chuka chuka Oli katonda, acha webi bamba Oli katonda, acha webi fende Acha webi sirani, acha webi korimu Awonye chuanga, abadukana Echidukano chikaza, abadiesi bikireseke Kwe katonda mwiyamba Oluare no kabaka, tukuita kabaka Tukuita tata, tukuita yamba Tukuita luaze, tukuita sobera Oli mkwamba wafe Kaba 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 ka, tasa tasa tasa, yamba yamba yamba, yamba yamba yamba, yamba kaba kaba yamba, yamba tata yamba, yamba sebo, reto chuka chuka jetole, yamba tata, lokweke iride, omuruanyi wentaro, yekwe mokaba kama, teria kuangula, wogolo mokono baigulie gamba, teria sola kuzayo, nerero mokaba kama, omokono kukukorolwe, eria bakina basacha, abari maruari de mulago, abari mochuka kampa, Tata guapa soboja Ulira, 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 ulira Ulira, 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 ulira Ulira nakano ajaita Ulira, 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 ulira Ulira seka ita Ulira kabakabakabaka Ulira makabakama Ulira burenda ita Ulira babura ita Akwetaga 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 Iye guwa sobole viafe Iye guwa monono zuense Iye guwa rete chuka chuka Iye guwa katona talimba Iyo kera Iyo kera, iyo kera, iyo kera, iyo kera, iyo kera, iyo kera mokama, iyo kera mokama, atuwe kisojenye, kula wensoje, eri abantu, abadeba kaba, abadeba sinda, abadeba mnabana, tata batase, zokiso eri alfa, mokama bakama, lukwetaga, lukwetaga, saba, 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 iteri nyariye, mokambe mokama, mokama,
msanyiwa leto kuangula jendi abadadukana abadaina chikurukoto abadia senyala abadia wana magumba abadia zibikirenseke yamba abadia wala gautu abadaina nimonia abadaina skoseyose amanyi gama kama agogatasa amanyi gama kama agogatasa yamba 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 wetisa yamba yamba guatarema yamba yamba gabagabaka adukano matasa gabagabagabaka ukura wenzoje yamba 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 ita yiteri nyariye yiteri nyariye yiteri nyariye yiteri nyariye yiteri nyariye mugambe makama jawe nagoko matima jawe bibade byansiba ebya kwata mikono ebya sibe bigere ebya kwata maso ebya kwata mutwe ebya debi nondola ebiva kuchika tata bitware tukweka iride na nyine boyinza tasa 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 yamba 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 abantu bayita abakana basaje bayita abana barezi bayita abana barezi bayita bakuita magaba kama bazinkale abali mu Kampala abali Masaka abali mu Bwera abali Masaka abali yona makama bayita linyalyo mugwema mali sanyo tata yamba oyambo yamba oyambo yamba oyambo yamba oyambo yamba oyambo yamba oyambo yamba ozokeze byapa oyambo yamba otalemerera makama oyambo yamba odete njuka juka oyambo yamba odete njuka juka abakabakabaka tasa tasa yambalero yambalero ense kezeto mokoka ayikabakabakabaka abadene chikaranga chivawo lwalero abadaino musocha okwamulalama kubawo lwalero abadero keba edogole poroka yamba makama yambalero ejwere jalo mboto kicho chisimuka kobanga makama baibulie kogerako yegwe katonda wabo bona abaino mabere tewali chikulema tewali chikulema tewali chikulema tewali chikulema tasa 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 yogera mugambe kabaka mugambe tata panguza mugambe tata ndokora mugambe makama chusa mugambe makama retemirembe mugambe makama gabesanyo mugambe makama toremererwa chusa magena kabaka na basaja jawenta ro kabaka yesu kabaka tasa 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 Murinya ya Yesu oli kabakabakabaka oli murwanyi wantaro oli katonda tajurukuka oli katonda wechisa oli katonda talemererwa oli katonda wechisa data yamba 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 monya yamba data yamba kabaka yamba tagwao yamba kabaka yamba gwa talemererwa yamba makama yamba gwa chusa yamba makama yamba gwa bera yamba kama are tenjuka chuka kabaka bakabaka abakwesika tebaswaziba ejiswaro nejidibo bijawo emna kuyono jijawo ebisiranyo bijawo mabanjo gachawo ebikoliko bijawo mwali nyale mukama fazukiso wajawe na kama kama wajawe na gotata abali kutivyo batasa abali kutivyo batasa bayambe mukama bayambe mukama bayitagwe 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 yamba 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 tata yamba kabaka yamba sebo yamba monya yamba kabaka yamba rwase yamba gwatarema yamba tata yita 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 rinyariye ebya wani kwa byogera buryari ko hore rinyariya mukama ari lokorewa muye mwe muriyo kubrokose muye mwe muriyo mirembe muye sume muriyo chusa muye yume muriyo mirembe muye mwe muriyo kwonya yare tenjuka joka ya gagawasa ya jawoko kama ya sangula masika muyite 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 mugambe yeso yamba olwalero mugambe yeso yamba olwalero mugambe yeso naso olwalero yamba makama enna kujitware ebabonya bonya
bitwale ekindi bakitwale amabanja gatwale enako kitwale ebonya bonya bitwale twara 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 kiswaro twara galwade ebali samweseke omuyamba olwalero ali kwa kusujere omutaso lwairo ali mizima magomba omutaso lwairo abadaina kansa omutaso lwairo abadaiyo lwekibumba omutaso lwairo iyamba abadadukana omutaso lwairo tasa tasa iyamba mukama iyamba wetisa iyamba mukama iyamba wangosa iyamba kabaka iyamba gwatalima iyamba kabaka tukwetaga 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 omukazo yakwetaga omwaro yakwetaga omwaro yakwetaga omurezo yakwetaga musemunule enjegere zikotoke ebisira bikotoke uwaliwe ebijegere bikotoka eratubiragira kotoka enjegere zazima mikono ebyakwata ebigere byo mwerinnya lya yesu kristo katonda weriya tatu ekiso ekingi kyebigere byaffe mitososi biteke kulwase onyweze magenda gaffe tukwegayiridde tunayogerangako gwe tunagamba ngati mukama yatubedde tunagamba ngati mukama yatuyinzisiza yatuwadde amaanyi yalesa sobe yagabya kisa kibere bwe kino kyatole tatu ekisa tolemwa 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 asangula masika tolemwa aleta okuwangula tolemwa oleta ekisa tolemwa kabaka iyamba abantu iyamba abantu iyamba abantu iyamba abantu iyamba abantu iyamba abantu tasa abantu iyamba abantu iyamba abantu tasa abantu tukwegayiridde balokole mukama kaba ekisa leta mirembe erinnya lyo litenderezebwe erinnya lyo likulumizibwe iyamba abali embaale iyamba abali emasaka iyamba abali mukampala iyamba abali ejinja iyamba abali eiganga iyamba abali embiki iyamba abali ebulaaya iyamba buli kino muyambe abali ebulambuli iyamba abali emanafa iyamba abali butalecha iyamba abali ebujiri batase abali ebujiri iyamba abali emayuge iyamba abali enaka enkokonjeru tata batase abali ekayunga iyamba olwalero iyamba olwalero abali esweden abali egermany abali enetherland mukama batase abali e Denmark iyamba olwalero abali e California batase olwalero abali e Dubai iyamba yita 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 buli kinomo yita yita erinnya lye wali okulokola wali okuwangusa wali okutasa wali okubeera wali okukyusa atereza amagumba azibukula enseke yesu ayamba anyigana ebiwundu ku mutima omutima gubaddeko ebituli gogoguwa n'olwairo tasa iyamba amaanyi ga mukama gegatana bagana basajja wali watekulwa mugogo wali wagibwako olutwe ebibadde bigoberera bibyo bigenda goba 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 amaanyi g'ettogo wabeere wagoba ettogo obaliri ku mulimo obalisimba ku mulimo goba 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 simbula ettogo simbula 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 buli ddogo lyonna oba bakusala misale oba bakusindikira ddogo maka oba bakuroga ku mulimo lyonna ligambe ligende lifuluka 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 kyawandikibwa tebuli kisimbe kitava mu kyatasima kirisimbulwa lusimbula obwavu ennaku amabanja okubonaabona essuubi epya tulangirira tulangirira tulagira ekyo ekikulondoola kisimbuka tukiragira ekibere kireta obunafu kivaawo ekibere kikukabya kivaawo ekibere kikweralikiza kivaawo ekibere kyakwata abanabo kivaawo ekibere kibonyabonya kivaawo kigenda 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 ekibere kyabba amagezi kita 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 goba simbula kambulira abalwanyi oyingira mu lutalo bosimbula kigambe taa genda vaawo kigambe taa genda vaawo kyakwata maka kyakwata maka kyakwata bawala tebafumbirwa tebakulakulana kigambe taa ta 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 ta
ari kutipi nawe goba goba emyoyo emibi goba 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 ejija jirondora ejiba mubusaliranwa jigambe ta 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 genda ga ga ebere bikwera likiriza biba bigenda ebere byakwamba biba bigenda ebere byakotulira biba bigenda ebere bikuyoya ta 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 yokana kwameta bita abari mukatalo wachiseka goba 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 totunda goba abari mwawino nawe goba abari masaka mukatale goba abari kurumo sweet abari munamaganda plaza goba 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 abari mukono mukatale goba goba abari antinda abari chisasi abari kulambiru goba abari nasana abari wakiso abari mtiana goba goba vera kabisikori gobyo goba Omoyo gobo afu, omoyo gobo tawasa, goba, gugambe ta, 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 ta. Abari mumambuka, nabatulira ku internet, okwetolera siyeno yona, yona jotulira, waliwo ekisekyale kyoguwako, oyambazi bamanyi, ekimala kimala, ekimala kimala, ekimala kimala, gwaterekebwa, gwasekererwa, kigambe ta. Damo goba, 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 gamba kizikirira, edogo lyonna, lyeba kusala, edogo lyonna, lyebadde basindika, mu linnya lya Yesu Kristo, ebyo tubiragira, era tuwakanya, omwoyo gw'okufa, ogubadde golokose, ogutoma kazi oyo. Tugula gira ta, upare kwa kwa kwenye kiswaro, tugula gira ta, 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 ejoyo cha accident, tuchira gira ta, teke mikono jomini mpanga mwini chuna, omoyo kusura abantu kububengi, omoyo kutega abantu mkubo, nga kukubagaza kufa, Ogongo wuri denga tukusura komulio eranda girolwa rero daimoni eyo ya accident esura abantu kwa accident ngira gira ta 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 gobera dala hallelujah kubenga rezibwatuka Kubira dala, kubira dala, yongero kubengaro, kubira dala engaro, ha. Badenzi kya wano musavisi eno ngavuge mutoka ngamba ku ntebe nempulira omuntu kakati mukama abazemu wakati mu bizimu ebiseera ebisinga bobera mitawana n'ebizibu oyinza okulowooza nebo osaba essaala kano takuwulira naye nza okubala natandika lanchawa ku mande katonda yandaga nga wakati mu struggle wakati mu mitawana katonda agenda kuleta obujulizi kati bwe nkiwulidde takibadde kipya era ntegerere ddala tewaliwo abantu abastruggulinga waliwo abantu abatubidde mu mabanja waliwo abantu abali mitawaana naye wakati mitawaana katonda aleese obulokozi mu linnya lya Yesu
Woboli nengaro zikubire Yesu tuzuhulire. Wakati mu mazika Katonda arete sanyu wakati mu mazika. Simanyi wabikora na yabikoze muri nya rya Yesu. Gamba amina mpulire gwali eyo. Dawudi ya gamba tiwazi amazika gasubira kubira wechiro na yesanyu lijanga bukete kanangiriro rwarero obudde bwo bumaso kucha esanyu lyo limaso kucha obudde bwo mukanwa musajja bwebuno gamba amina mpulire gwali eyo. Gamba mulirano wonti obudde bwange butuse obwo kwambala ko bulungi obudde bwange butuse obwo kuzimba ku nyumba nungi obudde bwange butuse nange mpite mu lukubo nga nze gwe bakumbi nkumba bankubye mbaga obudde bwange butuse. Hey, gamba ati butuse gamba ati butuse okikakasa ekyo butuse obwaki kuwerekera ku kisaawe Entebbe obudde bwa butuse wanji bwaki obutuuse mbaga yetuuse gamba nti obudde bwange butuuse gamba aleluya aleluya. Wakati mu struggle waliwo ekyamagero ha wakati munaku waliwe sanyu ekiro omusajja yankubidde simu werugazi nangamba musumba Yazidi mwamuulirine ku radio yagambye munange bwe nazze mulanjawa nazze mulanjawa n'otusiiga amafuta mu ngalo bwe nazzeeyo nakutte ku sente nze ndimu kubala bazi sente Katonda waffe si wabudde buli bwoka be yakolere Galilaya n'olwalira asobola okubiddamu nate gamba amina mpulire yangambye kati nze mbala ku kantu nafunye ne message ku simu yange abantu baka bwe nvuddaawo mukazi omu yangambye musumba Yazidi bwe nvuddaawo babadde bammanja abaana babakkiriza ne bakola ebigezo naye nga bammanja emitwalo ataano naye bw'omaze okutuza kutusiiga amafuta mu ngalo bwe nzizeeyo ewaka omuntu nandeetera emitwalo ataano ayayayayayayayaya waliwo anaatera okwata ku kyamagero nga tobadde tokisuubira gamba aleluya mpulire aleluya. Omulala yangambye nagenze okuzaako essimu nga sente ziri ku ssimu sizitegeera nga simanyi naziteeseeko naye neebaza mukama kubanga Katonda oyo tali anguzi teyeerabira bantu be kubira Yesu enduulu obanga okikkiriza ekyo haleluya. Ebikutawaanya bikutawaanya empola kubanga Yesu bwagolokoka enjala gye wakaabira emyaka kumi agisangula mu ddakiika bbiri n'obeera nga tokyalumwa njala n'obeera nga tokyakaaba ekirwadde okuvaawo kirimu eddakiika lutemya lw'amaaso ng'endwadde eya siriimu tekyali musaayibwa kutemya kikowe kansa kubonyabonya nga takyali mu bulamu obwo era buli kino omwampuliriza oba oli ku kitanda mulago oba oli nsambya walwala kansa n'abasawo belemeddwa amaanyi ga mukama gaako gakusisinkana gy'oli era tulagira ekirwadde kya kansa tulagira siriimu tulagira kansa tulagira siriimu tulagira kansa tulagira siriimu wonyesebwa ho waliwo omukazi olina akantu kali mu bbeeri naye owulira pain ku ddakiika zino oli ku radio owulira pain
muperelio echo chitu temyezi ngesatu ngulya pain olina akantu ko ulya mwili naye kakuruma katondo muyize bintu byonna gwe tuwereza buli kyonga bwali omulamu tusimbula kakabateka kadese kizimu bulamu bwo muperelio muli nyali Yesu Kristo pain ebadde muperi tujiragiro koma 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 waliwo n'omulala ali mu kikulukuto obadde weebuusa ennaku z'ogenderamu mu nsonga ziba ndala naye kati otutte wiiki bbiri okyali okyabulidinga ndagira olwaleero ekyo kikoma kaakati kikoma kikala mu linnya lya Yesu kubira Yesu engalo zibwatuka kubira ddala engalo zibwatuke kubengalo haleluya olwaleero ngenda kuteeka amafuta ku bigere byammwe mwenna abali wano enkya nja kukola kintu kirala naye mpulira olwaleero buli muntu gwenateeka amafuta ku kigere genda owambe ebyalo n'ebibuga genda oyingire mu ofiisi ze bakugoba waliwo agenda okuva wano oddeyo gye bakugoba nti tebalina mulimu gwo ojja kule bagamba nti munnange tetwamanya omulimu gwo weeguli wano n'olwekyo jangu mangu okole kigenda kubaako okutandika n'olwaleero omaleko wiiki ng'olina obujulizi gamba aleluya mpulire ate ku Friday enkya tugenda kusula wano naye nga tetunaba kusulawo tugenda kusimbulira munankyawa katonda gwe tuweereza omulamu agenda kukola ekyamagero okuva ku ssaawa musanvu okutuukira ddala ekiro okugwako ng'oli mu byamagero wakati ekyo kigenda kubaako enkya gamba amiina haleluya zabuli essula y'amakumi abiri totuula please sibagambye kutuula watu alina bayibuli toweesayira musanvu ayimirira nagirina ayimirire everybody stand up yeah zaburi essula ya makumi abiri Psalms 20 tubaniriza basebale banyabo oli ku 98 katondo nya Impact FM ready yekuteeka mu kkubo amazima ate era n'obulamu tusinziira mu kibuga Kampala e Uganda namwe abatulaba ku Dream TV ne bw'oba nga toli mu Uganda oyinza okuba nga otulabira Sweden oba Germany oba Norway oba London oba mu America oba Canada yonna gy'otezegedde ku mukutu gwaffe gwa imc.ug nga gw'otulaba bulungi live katonda agenda kukolera ekyamagero abantu nga bawa obujulizi naawe ogenda kubeera ku layini yaabo abagamba nti katonda alina kyakoze mu linnya lya mukama Yesu Kristo oba baakuloga ng'oli bulaaya naye ng'olina ekikulondoola era ekyo nkigoba kaakati mwe abantu abali e bulaaya oba oli Netherlands oba oli Philippines oba oli Denmark oba oli mu America amaanyi ga mukama gakusisinkane buli ddogo lyonna libadde baakola libadde likulondoola ekibala mala mamanyi tukiragira kita taba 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 wobanga oli bulaaya nga toyina mulimu eno ye wiiki gyetulangiridde katonda akuwa omulimu wiiki egyotandika okukola mwe abeetaaga obutuuze mbasabidde katonda akole ku mpapula zammwe mufune obutuuze mu linnya lya Yesu kitwale kubengalo obagambe ni mukitwale mu abali e bulaaya haleluya zaburi Psalms 20 mukama akuddemu kunakola okunakuwala gamba nti amiina mukama akuddemu ku lunaku olw'okunakuwala ddamu nti amiina mukama akuddemu
kuruna kuruwa kaserezi. Mukama akudemu kuruna kuruwa mazika. Mukama akudemu kuruna kuruwa kubona abona. Gamba tamina. Erinyari ya katuna walokobo likulumizi wenga waguru. Akuwele zengo kuberu wa mkifuwe kitukufu. Gamba amen. Kakati Bible iwe yogera kuberwa abantu abasinga mubiyita ko bwisi ke bayita kuberwa kinene ngo lina kubera mumanyirwa kife kirutambuza abarokole nga twesimbye tuli no mubezi no ruyimba tuliyimba ni no mubezi asinga babezi. Wali watu vera oyo mwetaga wakati wona fuira ngoli no mubeza kuzamu amani. Bible yegamba Yesu uyagwamu amani malaika wa Mukama najja na muzamu amani. Nzize kutegeza nakuluwa lero wakati munaku wakati mukukengenterwa wakati mubunafu Katonda akuzamu amanyi olwalero era batumala okusaba tegeka application yo oddayo gye wasaba ko omulimu ogizeeyo buto gye wali oyagala gyobodda. Kanjogere n'abano beba mavisa wagenda kwemba sene bakuma visa wonogwa amanyi obamba seyawa wetumara okusaba teka passport yo ogende kwemba se odemo sabe visa Katonda omubezi agenda kuyamba ogenda kukirizibwa muri nyali ya Yesu. Gamba amina mpulire dayo. Nawo mukaze yanoba mukaze ankuba musajja ankuba emigo kamuvire bwetumala okusaba kwatenguguyo oddeyo ewo musajja agenda kwaniriza agenda kuwulira ebigambo biva mukamwake nga byanjawulo kube wali owulidde daya. Gamba amina mpulire. Omuntu nasoma bwa dokita na nga kali kuda chikizi na atunda nyanya ennaku zina baboda boda banji nnyo wano n'omusanga nga alina diguri satu naye nga ali ku boda boda kumanyi nga akifuba daya mu linnya lya Yesu Kristo osaba omulimu gwe yali oyagala wasomerera kirala naye ng'oli mukutunda mukene ekyo tukisazaamu olwaleero abba kwogerera okusoma kwe kwamufa musa okusoma kwe kwamugwa musa ebyo tubisazizaamu olwaleero oteeka okugenda mu kifo kyo kituufu woteeka okubeera genda. Gamba amina mpulire. Mukama akuweereza ng'okubeera mu kifo kyo ekitukuvu. Gamba nti amina. Akuwenga amanyi agava mu Sayuni. Kano ketuzo okufuna olwaleero bakazi mwe basajja mwe Katonda agenda bamba za amanyi olwokubozze mu kanisa nawe ali ku radio teweibaala amanyi gamo kama nawe ali ku TV gagenda kuzisinkana eyo yonna gyoli Katonda akuwenga amanyi agava mu Sayuni ajukirenga biwawayo byonna ho kwata ku mutwego gamatemo kamanzi jukira byonna byena wayo ku bwakabaka byonna byena wayo ku lw'obwakabaka omukono gujja ku mutwe mumpulirize abantu bangi musize nsige za buli kika buli kimu n'okikola mwala ya ngamba bamubajuze miliyoni mukaga akola mulimu gwa mu Bermane
nebamu million mukaga nagamba na yemusumba ngamba demwe sigwa chimwe che kuminjiwa buli chonna chebet kanisa chebe yagala chikola nyamba na abantu besimanyi lwache ranze kali nebibuzo tuli basumba nayo omuntu ngoyo obulane kyo kumuddamu akugambye mpechi mwecho kumi buli kintu kyonna kyonna nkikola naye era lwaki nze gwe babba ebiseera ebisinga challenges zibaawo nga zirina gye zikutwala era namugambye bwe nti namugambye baatuta miliyoni mukaaga tofaayo kati ovudde ku level ya miliyoni mukaaga ogenda kubeera ku level ya miliyoni kumi na bbiri abiri ekyo ogenda ogendako gamba amiina mpulire ebiseera bisinga challenges zijja nogamba naye nze nalyaki katonda namukola ki tolina kyewakola katonda naye abaganda bagamba nti eryokanga neetonya n'olyokokola otya nolaba ensiisira bwe zenkanyaki emyoyo naye woba tonna bakulumbibwa totegeera nti katonda alina amaanyi agasobola okukolera agasobola okuwanguza mu linnya lya Yesu Kristo kati mama mpulirize oyise mu mbeera nzibu ne katonda ajira mu maanyi agako amangi akujja mu mbeera ey'enzibu obeere n'obujulizi obulamu obw'emirembe n'emirembe gamba aleluya mpulire nzijukidde olunyiriri olunyiriri luli eno mu kitabo kya Petero Bakolinso ekyokubiri Abakolinso ekyokubiri essula nnya olwokutaano olw'enkya tusula wano gamba ntusula wano yogera gamba ntusula wano ku Victory Church Bakolinso ekyokubiri essula nnya olunyiriri olw'ekkumi n'omusanvu 17 kubanga okubonaabona kwaffe okutazitowa okw'ekiseera ekyakaakano kweyongerayongera nnyo okutukolera ekitiibwa ekizitowa eky'emirembe n'emirembe challenge gy'oyitamu leero erina ettafaali lyeteeka kukuwangulako gw'okaaba lwa siringi miliyoni emu waliwo abaavaawo awedda ng'agamba senga nfuna y'ebbiliyoni mumpulirize bassebo ne bannyabo tolina ngeri gy'oyinza kwewala mu mitawaana na bizibu naye mu byonna katonda agenda kuwa amaanyi buli sitepu gy'otuukako giwangule ogende ku leve endala gamba amiina mpulire gwali eyo waliwo abaliyo nga kati bwefumbirwa kiba kiwedde kirungi nnyo naye n'abafumbo balina challenges zaabwe bw'onaatuukayo ojja kuba oli nnyerevu ate nga toli ku bino bya butafumbirwa ate ng'oli ku birala gamba amiina mpulire halleluya nsabira abakazi n'abasajja batandika okulinnya levo obwe wabadde okaabira olinnyeko sitepu endala mu linnya lya Yesu Kristo gamba amiina mpulire gwali eyo kubanga okubonaabona kwaffe okutazitowa okw'ekiseera ekyakaakano kweyongerayongera nnyo tukolera ekitiibwa ekizitowa eky'emirembe n'emirembe ebimu ku bizibu ebituyambako okutusukuma ne tugenda mu maaso wulira wulira abaganda balina olugero olugamba nti akugoba yakuwaki omulabe gy'akomeza okubonyaabonya eyo gy'ogenda okomya okugenda mu maaso gamba amiina mpulire kino sikibagambanga nze okuva ewaffe mu kyalo gye nava navayo nga bangoba baagala kunzita wamani yurutada idinihi fakturuhu omuntu baba wa dini ya allah yeetaaga kusala kwa mutwe jala jalalu tumutte tumuziike tumutte tumutte navaayo nziruka nga baagala kunzita naye nga katonda agamba
oduka na inga jenzi lukira ngwa mchama gero wakati gamba aleluya mpuni na gwarie teri asere ranga utudi na beri nziruka mpuni njagala pula mpuange buse bubere wo kaunda gamanti erile kaba kugobe eno osetoli inge ofunebi ama gero gamba amina mpuni le Jena janziruka olwero neboleta gureda sobola kuvayo kubanga mukama nkoledde yoburungi ekampala mukama nkoledde yoburungi gamba amina mpulire erina bayo nziruka nenziruka eno nga Yesu ateze engalo nga bateze engalo ekirungi nagwa mu mikono gya mukama Nebona mulabe nebona gukubatia ogenda kugwa mikono ja mukama mukama agenda kutwala jayagala agenda kusumula mu linya Yesu gamba amina mpulire Gena banga bagama agenda kugwedalu agenda kwetike mpale kumutwe oyo agenda kutabuka mutwe balinda yazidi adeyo nga yeyambu dengoye nadayo nga nyamba desuti nadayo nga nemoto kamfuka gamba aleluya mpulile gwalieyo haleluya wali waba mpuliliza je wababa kugoba bugobi na yeba kulinde ogenda kudayo mungeri ndala wabayo kubigere ogenda kudayo kumotoka wabayo kaba ogenda kudayo musanyo wabayo sinda ogenda kudayo na byamagero gamba aleluya wali wona abagende bulayo lwebizibu na yogenda kuvayo ngori n'obujulize mu kamwako ngabagamba nti Katonda yamuvirayo Katonda amukoledde binene gamba amina mpulire gwali eyo so enaku n'ebizibu byonna byonna byoyisemu please lekerawo okukaaba mukama yebaze olw'okubanga bibaddewo bikulaga nti oli w'amaanyi Ogenda kuwangula lwampaka kubanga yatandika omulimu mulungi agenda kutuukiriza gamba aleluya kubanga okubonabona kwa kutazita okukisa kyakakano kweyongera yongera nyo kutukola ekitiibwa ekizito ekyemirembe n'emirembe fe nga tutunuulira ebirabika wabula ebitalabika kubanga ebirabika bya kiseera naye ebitalabika bya mirembe na mirembe hayayayayaya Biola borwarero biita wabina jebiraka ngambye ebikuyoga rero birina jebigenda naye byota nabakulaba byabigenda okubeerawo ebyenkalakalira emirembe jonna amataka go gagenda kubeerawo amayumba go wegali gamba aleluya mpulire chukira muno mugambe kati cheche kukabya Ngate Yesu wali Naba mucharonga bagoba Bademo bagobe yazidi Naba mucharonga banyoma Na yene bwenjogero lwalero Batezo mwiredio Bari kuredio bawuliriza Aba kugoba Bebagendo kunonya Bagambe nti katuwulire Omusajjo oyo byagamba Katuwulire omukazi oyo byagamba Gamba tichange Ha! Obudde bw'omundeba nabo budduka. Simanyi na kumanya. Nina enyirizo okusoma nyingi. Kakati n'essaawa na yedduka. Tuddeyo mu zabuli we mbadde nsoma essuula ya 20. Ha! Ajjukirenga biwawaayo byonna. Akkirizenga saddaaka yo enjokye. Akuwenga omutima gwo kye gwetaaga, kye gwagala. Gamba nti mukama ampe. Omutima gwange. Kye guyaayaanira. Damo chogere. Yes. Akuwengo mtima kwa chegu agala. Atukirize ngo kutesa kwa kona. Mumpirize baseba neba nyabu. Ogenda kuba mu wikendi. Ngo gama antimo kama. Ebyanga amazo bikora. Ngo bila bakona amasogo. Ngo gama antichiba deo. Chirio kangane chicha. Katonda ankore de.
Gamba amina mpulire. Mpulire mu spirit yange nga wano wali wabakazi togenda kudda munna kujiwazali wamu. Teba kulimbanga. Ogenda jipira mudala yimira kubigerebyo yimira kubigerebyo kuteke mikono jo mpanga mpulire nga noku saba wali wabantu ngo likono emyo jikulondola kuva ku family jala ira nebwaba arokose karokoke na yaja kubona abona ejo tukisaliza mwana teke mikono jo mpanga sibiriza amasogo na wali ku TV na wali ku radio eke chise chikukoberera kya kuleka norokoka na yera chikachi cha kuyika ejo tukizikizo ruharero wanike mikoro ja mapanga katonda wa Ibrahim Isaka na Yakobo abakazi na basajja bali wano mu kanisero na bali ku TV zabwe ku mirimo jawe na babatuulira emitala wa mayanja mbateka mikono jo wali wabadeka jogo lyo mulabe ngabatajja abagoberera ngagamba dekarokoka na yenja kalondora omwoyo ogwo ogubadde gugoberera abakazi n'abasajja ngulagira olwaleero ekibadde kikulondora kita kigobe mpulire ali ku TV naawe kigobe mpulire nawe ali ku radio goba mpulire lekanagamba nti kinta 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 kiddamu omulundi omulala kiddamu ogwokuna kiddamu ogwokutaano yogera ogwomukaga kinta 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 teka emikono gya mupanga osirike osirike emikono gireka mupanga osirike wooli omulaba abadde akugoberera nga akuyigganya emikono gireka yomupanga waliwo abawala basatu emisambwa gyekika kyewammwe gizza gibagoberera naye mpulira mu mafuta gano ne mumaanyi kano olunaku lwaleero ekyo kibadde kibayigganya kyasiba buli mukisa gwammwe buli kyemukola kyekifa temwagalibwa muliko dayimoni y'olutwe ndagira olwaleero ekibadde kyakwata obulamu bw'abakazi n'abasajja waliwo abawala basatu ovairako ddala ekyoyo ekyo era nkibogola okuva kaakati tekirina buyinza kisigo kulaba kiba kituula kita kikyo kigenda kikyo kigenda kikyo kigenda kikyo kigenda kikyo kigenda kikyo kigenda abawala bali basatu waliwo dayimoni okuvaako ebadde kulondola ebadde eva ku kika warokoka naye obadde n'omwoyo gukulondola kikyo kigenda ta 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 wanika emikono gya mupanga buli kinomu mpulira amafuta ga mukama agagenda okugwa mu mikono gy'abakazi n'abasajja ho setaani yalayira mugenda kuba baavu kati obugagga bugenda kujja mu mikono gyammwe teeka emikono gya mupanga ogenda kwawulibwa kuba ekika kyewammwe baba abakazi n'abasajja kona bayawula emikono gyo gyawulibwa teeka emikono gya mupanga amafuta agakwawula gago gakugoberera amafuta agakwawula waliwo omulenzi yawulibwa kati omukono gwa mukama gegatta naawe waliwo omukyala yawulibwa otoola naawe ali ku TV naawe ali ku radio amafuta gago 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 gaga mpulira abantu kalonda bayawula akwerabisa gwe mu famire oli muntu mulala
ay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 
Kubengaro. Kubengaro nakaruru biwulikeke. Kubengaro nakaruru. Kubengaro nakaruru. Kubengaro nakaruru. Kubira darenga za Yesu. Gamba tuwebare. Webare. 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 Enduru nengare zama.